tubaniriza kunate abali kono media Uganda lero tuchadde na mukiro waliwe nsonga ngazo zibadde zino okugwa patutia so musanze tukusanze wano yatumuziraba engato ziza banayo so ngatumuziraba manyo kongerega se abaji abakulabira kono media Uganda manyo wanyo kongerega ndoze nyamara ngato za kabala Kale tukaniza ko mara kuna media Uganda abuza ko kupakulaba then tutandikirawo. Okay, habari kwa nani media? Uganda. Kuna mundi kwa kubiri. Media Uganda kuna mundi kwa kubiri. Kitegeza ombantunda. Mbotu. Wese kiba kiri. Ombani niza nyo banange abatanda ba subscribing am subscribing at videos no zinyuma nyo no sharinga. Ogwe nebo watu yagala muntu gwe bachaziza ne kasto ulira mu akantu kakasobola okuyamba munno izo kubanga sego mulwadde obasego etaga information eyo na ino jisindikira munno na ajira baso abali kona media nyensa nyenya to mulundi omulala okuddamu basi singana na tera abali kona media za Uganda lero tuguse ne nsonga sema songo msajjo ono manyi abamba mita nabbi abamba what Na chile kabuli wange ye nabi kuwanga Tuze lero tuine songa zitu wakalo murungula Nye songa soka jenja kalo mubuza Rachi media ina kuzunulachi wede mwensa Chishe chijire ito kukugwa mwensa Ensa ntegeza nti omuntu ye muntu go aimira ku TV Ngaliko nko shuwa nyu Nandawe nagamba mbabuli rentie Umaluka kande mufere umaluka kande alibu ati Nenga tanda kwa lako research nga yo muntu Nava olagamba nava nabi ko muntu nagamba gundi ya food na imira dadala mu kamera ku national tv yenyine nagamba gundi mufu nenga tasose genda uwe kulaba oba mufu kale kola research ozalachi media wedde mwensa tutandikira ekisoka mwenendo tutandikira nga bana bagamba nsoma kwa kande ekisoka siri nabi sefa na niliza ko nabi wadoku sembera ko wadaka tundu akanabbi so kiba kibi nyo muto kuita nabbi kitiba kinene nyo chovola bana bagamba ne mu Uganda muno tuizo kwate tulina mu nabbi sagala kubingira mu ebyo ne nabbi kintu kinene nyo kanzile kucha media media kubange wedde mwensa nti ekisoka kino kyengendo okwogera ngenda kyogera through experience atenga nasoma maulire nina degree mu mascom ojisoma mwana watu miaka 5 kitegeeza emu kukosa zisingo kubera ezolwawe nyeze bange deni ngosoma ngo mulamuzi jasoma ngo muzao jasoma so 5 years kitegeeza ekintu kyenjogera ka at least nchina muko kumanya okutono atena nkozeko ku TV miaka ejiwera mbadde mu media miaka juwera first of all most anti unlike kantandikire ku media houses unlike other business obokujja ko business endala nti kizibu nnyo ku nsi kuno okusanga omuntu nga atandisewe somero naye nga si musomesa obontegedde kiddemo ekyo bakitegeere kyengeza kizibu nnyo okusanga omuntu nga atandisewe somero nga si musomesa obanga talina kalandira k'abasomesa kizibu nnyo osanga omuntu nga si musawo nga atandisewe eddwaliro oba famasi kizibu nti omuntu avudde eri abadde asuubula nte n'agamba kantandikewo eddwaliro kizibu nnyo nga bwe kiri ekizibu okusanga omuntu nga atandisewo bucha naye nga tayina kalandira ku businjaji unlike ezo business nga endala bwe zibeera nti omuntu abeerako n'akakwate ku business eyo si bwe kiri ku media houses nti ojja kwekanga nga 9 ku 10 media houses ziri mu Uganda muno oba 9 munana ku 10 z'abantu buntu their personals media houses mpulira ndi mukuddamu kibuzo kyo mpulira media zo zibeeranga z'abantu media zo ne zibeera nti no abantu abasinga obungi bannanyinizo ngenda tandika media delta tv ya mwami ntake mu kitiwa kyo wa mwami ntake mwenye kitiwa yava mu migati bwogenda awo media house eddako ya BBS Telefina. Abaji tandika wa Buganda
bwa kabaka bwa Buganda tebalina kakwate konna mu media house mpulira no genda no vau no genda ku TV zinga HG ezaba sumba katezo nyingi nyo MBS za kwegamba bonna byonna katezaba sumba teze zisingo kunji bonna bonna tebalina kakwate ku media house ku media ndipo bonna bonna bali ba business person bali ba sumba oli bil business personnel ochegera okay not da ku media house singa TV ezo zaba SK Mbuga sisubira mbu yasoma maulili not da ku media kati media house chijende seyo ndi media house zo neza abantu ngoje ko okay ndoze NBS ka guni nanyi niyo yali engineer mu bya ku UBC nga engineer just na yekiraika ntu waluwa ebimu ebya maulili atamanyi njagadde kujira media houses zensubira koze zenzijukira nto jezi sanga bandanyini zo bwebanga bali bazitandika omusingi bobe nyini nyini echi business yawe tebajimanyi nkujira lwaki enaku zino bannamawulire twafuse kintu kiri awo nti omuntu bwatandika business eyo nga abadde tajimanyi ajja kukola bimusanyusa otegedde ndo omuntu bw'otandika wo business ng'obadde musawo ng'obadde toli musawo n'otandika we dwaliro ojja gamba ng'omuntu gwe bazze okwadimitinga nga yeetaaga kwadimitinga n'ogamba naye osobola omukuba eddagala nadda ewaka because ebyomusawo tobimanyi kati because media houses zino zitandikibwawo abantu nga tebamanyi mateeka agafuga byamawulire bazidukanya ku ngeri yabwe bwe baagala ngeri ki ntandikidde ku bannanyiniyo nte engeri gye baagala first of all bwe babanga bali kurutinga omuntu gwe balowooza ayina obusobozi mu balabi nti for example nza wumaluka kando olwaleero nina degree mu mascom naye bwe tubanga tugenda okunoonya omulimu ne amoti atayina digri atayina wadde akapapula konna bajja sooka baguwa muti because nenyini TV ajja gamba oba nanyini media house kebere radio ajja gamba amoti asobola okuleeta abalabi amoti amanyikiddwa ngereza just kwa muti because yetanyiga mukwano gwange nyotanyiga oba omulala okay comedian yenna nti omuntu yenna gwabeera owerinnya obanga mumanyifu afuna omulimu mangu nnyo okusinga omuntu eyasoma ng'alina obukugu mu media house ekyo ne kituleetera nti nno omuntu ali wali omukugu gw'oleese oba comedian oba ki ng'abadde yamanyi kusanyusa bantu naye tamanyi mateeka gafuga ng'ayimiridde awo naye natandikidde eri ku media house okubeeragaza abantu nti omubosi bw'aba ali ku rutinga tamanyi kyagenda gaba because bano babosi benyigiramu na nnyo nti mukuwa interview yayagala awe interview mukutendeka yayagala atendeke mukukola script ne bw'aba aleese PD ku station ate yabeeranga ye PD otegeera agamba programu ye mugijeyo mugiteeke wano eyo programu mugijeyo mugiteeke wano eno programu mugijeyo mugiteeke wano so nabeeranga ate ye PD naye ng'ate ye PD mu programu z'atamanyi mu bintu byatamanyi nti ye bw'agera kubakya ayagala programu ezimusanyusa omuntu bw'aba ataddewo bizinensi nga si yeye si gye yasomerera akola bimusanyusa ye tivi ebeeranga nga CD gy'ateekamu nti ye ajagamba olwo oluyimba telunnyumira oluyimba olumunyumira lwayagala onyimba kyovula byonna byonna bibeeraawo bimunyumira nti omukozi bw'akeera kumakya n'amunyiiza kyangu omugoba oba mukazi we bw'abanga batudde mu ruumu ne mukazi we mu kisenge nga balaba TV omukazi n'agamba oyo nono gundi oyo nga ayambala bubi oyo muwala bosi akeerawo omugoba are you getting me? That's why TV z'abantu zirwawo nnyo okuwangaala so nkujjira ku kintu lwaki bannamawulire nti kitandikira mu recruitment babosi nti babosi bennyininyini si bannamawulire n'abantu be baleeta beba si bannamawulire kaakati nekijja ekyokubiri ekiddako awo nti abantu be baleese ne bw'aba nga yasoma amawulire akola kusanyusa bosi nti nze bwe ntuuka ku station ethics ezinfuga ntandika ozireka ne ntandika ogamba ha bosi ono kati ayagala nnyo abantu abazina ennyo
Ochegera nebawe mulamu ko no hizo kwenda ne boss nga yaya gala bazina nebawe mulamu nawe no tandiko kola osanyuse boss otegede ethics ne tandiko kubulira abo banga wabisomako kati ne bana mawula abasomako ne batandiko kola nga basanyusa boss ekirala nti competition eya social media erese nnyo obuzibu fetulowooza nti bwe nvuma nenjogere ekibi ku Muteeso kola Derrick oba kulumbi oba kwani omuntu yenna enkera ne bakasalamu ne batandika okukatambuza ku TikTok ku biki awo programu yange bekutteyo so tutandika n'oggulirira abantu batuvume oba tubavume so that omuntu otandika n'okukyaza nze ndi musiraamu naliko mu bintu by'enjiri bino nga ntambula ku njiri abasiraamu ze babuulira naye ekyazi ngaokuza munga osanga abasiraamu balina omulokole gwe baguze ontegeera bajje bawakana awo nga balaga nno bawakana mu ddiini ate bamale bagambe ha abasiraamu alokose oba omulokole asanga okitegeera naye nga bali mu kuzanya byabwe kyokka nga bali mu kuzanyira mu ddiini ya Katonda oba ntegede so kati naffe bwe kibeera wano abantu abamu be mulaba nga babavuma mu studio ezo gwe n'olaba nti nno full figure buli lunaku asiiba avuma ku NBS avuma abantu naye lwaki basigala bamukyaza have you ever asked yourself so so nekireera nti nno zaafuuka ezo competition ha muleeta oli avuma ennyo enkya bijja kulabikira ku Facebook muleeta oli awemule ennyo enkya bijja kulabikira ku Facebook kati competition eyo neebeera ng'eri bw'etyo ate jjukira nti nno generation eno je tuyina ojja kwekanga ndi nabantu bali abannamawulire nga babali Francis bani bamedia abo tebakyaliyo kati abantu abaliko bonna bavubuka kati abavubuka abaagala competition nti programu yange yesinga okubeera ku TikTok yesinga okubeera ku Facebook so nekituleetera nti no tuva ku bye tuyina okukola ne tutandika okulimba ne tutandika okuvuma ne tutandika okukola ekyo ontegedde mukama wange ekyokusatu tu competing nga nnyo mu wa celebrity abantu tulowooza nti nno owa TV alina competing nga nnyo n'omuyimbi alina competing nga nnyo ne celebrity omulala mwana watu n'ate ne twerabira nti n'omusomesa lwakataka celebrity naye sita competing nga nakamiliyoni oba n'ani buli muntu osobola okubeera celebrity gy'oli naye wano twagala nnyo oko bannamawulire twagala nnyo tukompitinge ne ba musicians so ne twekanga nga buli kimu kyonna tuyina kukola kiringa ekya ba musician nti musician yajja atandikawo olutalo ne mukusayiza okola nga bo kye baagala balina kuzanya bubadi balabikire mu mawulire ayimba oluyimba lutunde nti bwenze bwe mba ngenda kuyimba oluyimba oluvuma ntandika olutalo ne muteeza okola munaku bbiri nefulumya oluyimba kati ne bannamawulire naffe tufuuse ekyo nti naffe tutandika okuzanya obubadi obwo tutandike kakati wagenza okulaba bano bamu bye bakutte kitalya yavuddeyo simanyi n'akuba oluyimba really ethics za munnamawulire is that how you should behave gwe lwaki olowooza nti n'empisa embi zoyina ofuula eddaala kati ekyo nekibeerawo thirdly nti tukoppa ennaku zino bannamawulire tetukyali bayiiya lwaki tetukyali bayiiya because nga bwe natandise nti kitandikira eno ku recruitment nti ekisooka TV engeri gye ziri ez'abantu barecruitinga abantu abatali supposed okubeera mu bifo ebyo olina alikurutinga because ono mwana wa senga n'amuyita n'amugamba gwe java mu katale okutunda ennyanya jangu obeere presenter jangu obeere cameraman oba jangu okole mu control room kakati omuntu ataasoma kintu ekyo aba simuyiiya production course number otegedde era course number naye bantu ba producers bameka abali qualified as a producer nga alina ne certificate eyamuweebwa ku media seguno memeko nga haji muwera ku media kaso ntino ye producer bameka betuina ku ma TV za genja ulo okitegeera so nti abantu bano atula ku nalaba TV eri na what ojola be kati saa zino program z'olugambo zona ziri ku budde bwe bumu otegeera bwe kituka bwe bagamba na mawusawe mu wabera mawule TV
sente zona zona nesteka usawe mwama ulire ne wakati ne baleta simanyi lugambo wakati fubatu kubirango lugambo ne bagamba gundi ono mwana ono mulesa ina kwa lugambo sawa zino buli muntu avaya agala kole lugambo kakati no laba oli natula wansi na gamba hani akole lugambo ani seguya ani natula wansi na laba seguya biaba koze kumacha na ina jana presenting abye bibu kwa gamba netuko mekerezanga atajukira tuli mu computing na social media ndiko chogenda okwogera already social media akira zedda kakati noberanga ngachi ngagobyo bobo lyo wachikola mu chenja lo linakuongera mu soup so I think ebebe yabi mu sadle ne kirala che tusasobola kubusa maso lwachi bana mauli kati sawa zino tufuse bwetu tinga wetuli tetusasulwa I swear mulinya lya katonda mugulu. I just want to be on record. Mbade ku TV, kwaza ku TV, emyaka egisuka musanvu. Njagala balete yo munna mawulire omu bwati. Nga bagamba oyo yajja ku TV nga talina nyumba, naye emyaka gy'amaze ku TV akoza azimbye nyumba, aguze motoka yiyo. I swear mulinya lya katonda mugulu. Nchidamu nzejagala bamulete bangambe one banga lya mazenga akola ku TV bweti azibye nyumba ye yiri wali aguze ne motoka ye yiri wali because abantu abatulaba mwana watu batwegomba naye ndiriko jja kusanga omwana nga atambula mu field nga astude tripod stand ya camera ne camera nga atambuza bigere that's why omwana ne bwabaze okwate kugulire nga muna mawulire akwate eryo ne bamuwako sente ngojola be ku parliament olowooza lwaki camera zitunula nnyo mu mba MP bebamu parliament ina ba member parliament banji nyo jola benga waliwo bites ngoja kulaba bebamu abo bebaba wadde yakasente era abana bakola mu parliament nga basaka maure bafuna yakasente abana abakola mu field zino olugambo bichili kibafuna yakasente kati nze tusubiranze omuntu agenda okuwa kasente oberenga ogenda ku reportinga ko bubi okujjako nga tuchiza nyinga bio nte kakati walero beno mpandika ko bubi ngaba nga tugezenze nawa ne njagala kuti tumukane ngamba he kakati wale no mutaso kola ngendo mpande cho ko ntuma rukakande gola boyo amkute ne chikazi kakati nayo because oli mwavu ethics ogenzo yimiride kuti he uma rukakande ba amkute ne chikazi pa ocho kubiyeo because oli mwavu Nchi lale chansi mwokono na industry ya maulire. Okukuba kwa Edi Kenzo. Okukuba Kasuku. Chayo nuna maulire. Gatia. I swear. Nchi damu. Kenzo. Okukuba Kasuku. Chayo nuna maulire. Elabu wanjaga rodeke mabega. Nga Kenzo tanina kuba Kasuku. Banna mauli bibali bogira kuma TV ne program ezaliko naye Kenzo bwa amalo kuba Kasuku Kasuku bwe bangatabana mukuba yali nothing I'm sorry to say that naye nayachi manyi Kasuku nga Kenzo tanna mukuba yaina akanya naye kali katini mpulira Kenzo bwa amalo kuba Kasuku Kasuku na alokerawo Sebu ya baina tenga ya kolo lugamo na reporting ya kasuku. Ochegera. Because, buli muntu ya liya galo kumanya, muna mwore choyo Kenzo kwa ya kubi. Kenzo because ya ina kirinya. Ochegende. Kakati, wechile ya wechi tiyo, kasuku na aloka, kasuku na afunerinya, paka na katika tuna na mwesi zao. Kati na chenje nechile ya, ntibuli muna mwuri da higala yeteke o mtu aine rinya. Amukube, bayombe, amuvume, bavumagane, afune erinya. Nga kiva kumulandira gwa Kasuku. Chofuna banne bana abana be basibye. Ekitalia. Tebagala kuva mawulire. Tebagala. I swear that right now. Nze nkusiba. Buli lunaku banonya akantu nga bagala basigale mawulire. Era bwe bavuddeyo kyovula bwe bakyadde ku TV ze ez'enjawulo
okitegeera programu ez'enjawulo obakola akola obuntuntu tebagala kuva ku Facebook obasanga okitegedde so kati kyafuuka kintu kya bubadi abantu bababa bakola olugambo kye tuyita olugambo omuntu banange n'ogenda n'olaba banange olwaleero tugenze tulaba tata wa Winnie Nwagi guno gwe mwenge gwanywa wano tata wa Winnie Nwagi really obonte gedde ngaye programu ze batulaga tata wa Winnie Nwagi wano kati wano wasula tata wa Winnie Nwagi wano wabeera okitegedde Winnie Nwagi ayambala bino kakati olwaleero katulabe is that olugambo so olugambo kyeki olugambo yogera Muteesa okola abadde avuga emmotoka bweti kati aguzeeru naye ebyambumbu lwaki oleeta ku mawulire remember nabagamba singa twali nga tuli mu nsi ng'ezeebweru I swear abantu batono nnyo abandi badde nga bakyali mu mawulire ga Uganda because ebweru bw'ovaayo ne bakukuba disclaimer oba nova n'owandika eggulire nkeera ne baapologize ng'eggulire lyapologize olupapula lw'amawulire abantu tebaddamu kuzoma bintu byo naye mwe ne muvaayo amazima genyininyini nga muli ne ku sini ne muripootinga bannange omuntu eyataasizza General Katumba Wamala uno ne mubikuba nenkya ne mumuwa front page ne mumuleta ku TV zammwe gwe munnamawulire gwe tusuubira ate nga waita investigative journalist ne mumuleta ne mukweshoninga ne muleta omuntu at the end of the day ne kizuuka nga muleesa omuntu omukyamu naye teriyo munnayuganda yavaayo n'acomplaining gwe omanyi kyenkana ki abantu be wasoose okufeedinga information enkyamu era tewaliyo TV wadde olupapula lw'amawulire olwavaayo ne lwapologizinga ne lugamba bannange twasooka kuleeta mufu mutusonyiwe no ate teriyo na munnayuganda yakibuuza naye omanyi what that means nga mukutte ne muwaayo information okumala ennaku bbiri ssatu nga abantu mubafeedinga information enfu kitegeeza gwe naye mwennyininyini nanyini information abantu ge babadde basuubirako okufuna amawulire amatuufu oba otulaze nti nno bye bafuna bulijjo bifu y'ensonga lwaki olaba amawulire oli ne luvaayo omuntu tebannaba namukonvictinga nti nno mumenyi w'amateeka oba mutemu oba musi omuki nino bamukutte abaddaba abantu otegedde wayiseo emyezi ebiri ate otugamba gwe baali basuubiriza okutta abantu kooti emusanze talina musango kyokaga gwe wasooka tugamba bamukutta omusi w'abantu kakati gwe ojja kimuggyako otya wakeera ku makya n'owa front page nti no baba n'abatemu ababadde batta abantu kooti ne wayitayo emyezi ebiri neegamba kwabo bonna tukuli mutemu ojja kijjawo otya information eyo gyoba ofiidiza omuntu ogenda gijjawo otya right now omuntu bw'alaba eggulire naye ng'alisaasaanya hey, bannange nawulidde agenda na ku Facebook page z'abantu abamu amawulire bagajja na ku Facebook kubanga leero nawo example emu ku ekyo kyoyogera olwo kakiripu kendabe nga kagamba ekanisa ya Kakande kubi egudde nendaba omusumba omu bamuyita Kabona asangibwa Masanafu nga waali ye alina ku vidiyo wali naga kyaki ekyalinawo ndabye ne posti ya Kakande era eya Kakande ofisho yennyini ng'agamba kyaki tennaba nakugwa nako it has been official police has confirmed church egudde totulaga bifaananyi bya church egudde oli mukutulaga bantu bali bweyo why should we rush to get atengo okola ku radio okola ku TV why should you rush to give people information gyotanaba kwekakasa gwe n'ojja olugambo ku Facebook because olabye ku peji yange empandiise gwe n'ovaayo n'ogera n'obyogera ku TV oba ku radio nga tonnaba nakwekakasa so I think ekyo zezimu ku nsonga lwaki media eno gyolaba eno gye tugenda mu maaso nga bwe nabagamba katola bano programu zonna ezikola olugambo bazitadde ku ssaawa nnya n'okweyongerayo tosobola kuleeta bantu oluyita lugambo abantu beevumira mu studio abantu bali mu kuyomba
Gorooza ba celebrity buli lunaku oyogera gorooza abantu bana ba celebrity bakola bibi bibi erere lwaki celebrity bwaba atandisewo enyumba ido you know lwaki tumtulaga ko birungi naye buli lunaku olugambo gundi abasajja wagundi mubi ole musajja wagundi mwenzi ole kwegamba we have entered into people's privacy so much because we are competing. Hey, when I spark it as a shade, BS and as a smiley, okay, BBS. Kakati, that competition, any war, a trade of folk, where we call it into BB. Never post competition, you have to take a call. What are you doing? None of the gun didn't send a poor colour of Sammy Sarah about it. None of the program did a look at BS or Lam no Mufu. Never come on you. No, I mean, I could even not away. Good one for you, Mama. Come here, you want to AK 47 up singer. Na ye, at the end of the day, boss are Mokugaba, Vuma, Cabanio. Nay, no, the Balimon sold and Sanja. No, what do I want to go to what to full member of Akutes at no Luka no Sulam studio. Quick, I know you don't go to Kukuka, but Rakuno, Yamagara Kukuba. Nay, would walk such a boss. Nanga, the boss here, some of your mouldy. Tamani ethics. Yali woku nyumirwa choko la chimu nyumira wabatu de murumu ye chimu nyumira so tumalize nenso nga ya lumbu ya kugata kecho kubanga tuwalaba media nyingi nyo zigamba lumbu ya ze lumbu ye chi ni waga bugambi kusaa muenda nalawa kone minister ODM wa internal affairs na gamba antino chawede dazija kwa zibela saa muenda ngomusaji ali muno TV zenja kumpi sina TV zenja TV zenzo ni zimuganda ni zigamba Chiwede msajja wino mkwate yazi ngaliko minutes ne watu gamba simanya ate bachu siza manya kati wamita kakembo atende watu gamba sasa passport yenja atende watu gamba ali guru atende watu gamba kati baina dilu je bakutula no vayo kwanze kugobedera no vayo mu clips bondoza bulinga busatu no bagamba nze ndibwe kitine bwe kiti Fred Kajibirumbu ye kemiko ali tagena rinya kutakali Uganda era sira ne bademo ne bakuwakanya era ne bagamba yaze tutandikira okulumbuye kati botuge na kufuku story ya Fred Lumbuye ekisoka bantu banji babukira ekintu ekya kibalaba ngabwe mugambya bantu balaba nyo ku social media ndipo otandika ku ministry yemu yabukira bubukize ekintu kyalaba ku social media government ya Uganda yabukira kintu kiyali erabye ku social media yagale tufunire kerinya pulira onti kiringa gwebwo ulira tino ha kamilioni akute bam agude kukabenje no genda no cha uploading amangu nyo ku page yange gwe no chiteka ku iyo no kakasa tino kamilioni uno mulabye ka agude kalenje oshegera kakati ne government ya Uganda bwe yali ndi yabukire chintu che yali temanyi mutwe na maguru kati ne yagalefu no buyinja ne yagalera geba nansi Nti bulijjo omuntu gw'omubadde nga wuyita omunene abadde nga yeeyita mutakwatibwako wuno ffe tumukutte kati nekireeta ne minisitule emu okutandika okulimba that was so unprofessional nti bwe mu nsi twakakira bako baminisita ababiri baakakikola nga banjawulo ate nga baggwa mu ttulu beeryo lyerimu nga bakola omulimu ogwo gwegwo meyo minisitule yennyini twala baminisita nga alimba nti bakutte omusajja wa Desire Luzinda ali mukomera kitufu omusajja naba na recording ka video na gaba oh am I in prison Ugandan minister mu Nigeria na tuswanza atenga minister tukakasiza na ali mu prison kati minister wo vayo no kakasensi ochegera ndo omuntu ali kunyonyi he's being brought police neva ne gamba fete tumanyi really minister simanyi na lwaki teyetonda eba kubanga nsindala really bandi kitute serious bandi kitute serious ekintu ekyo batunda mu ayon government wechi we yali kati government yoya tomera nga kitomere kati batunda ku media houses chinana ngojeko media house ezabantu ba pastors ati na baba balala media ezita controlling wa government zinzo kupanga teziliwo buli media house jola ba wanu elimu mukono kwa government yesonga lwaki Bobby Wine bwaba yogira wanu
ne wano President Museveni nga ayogera mu wekitiibwa waffe oyinza okulaba ngaate omu alina abafollowers abasinga omulala naye media house tajja gamba gundi asinga abafollowers bulizonye jagala abalabi gwe bayi abalabi abangi kadekeyo no gundi alina abalabi abangi ndeke gundi nedda ne okukakasa bajja kulaga obotegera kategera kakati singa kyali kubala kubalabi nti ekiriwo media house kyalina okulaga wandi ekaza ne myezi munano bakumi bomwaka ogwise mabega bandi balaga omuntu omulala ennyo okusinga omulala najye wegerereza omulala yabaddeko ennyo okusinga omulala obotegera nti media houses are physically controlled by the government kakati dhecho mumawulire mwekiri propaganda oyo omulabe wo mukubise propaganda nti zino TV zentono because wotunula TV zenene zina baze NBC bukende bichi those are government TV stations however much they look like they are gundi ntoja kula banno they are like state TVs otegede nti zonna mwezivayone zikube ekintu ojja kwekanga na ntono zino nazo zichibukide because zina binene zikoze echi zichikubye kakati nekirala so because they are government that's why msiba nyumba oja kulaba ku blogger ku TV za zimu ziwandika no kuandika an earless blogger ataina matu blogger abati abade hehehe lugula lujira lero amukute tebasobola mwogera ko kirungi why bagala balage ensi ndo oyo mubi because gwe mulimu gwawe twala ba TVs nyingi nyo mu ethics za mama ulire tosobola kuvaayo notandika okubala akalulu ontegeera nolaga abantu nti no gundi afunye obululu gundi era yasinze noteka otale sente yo tekikirizwa tenda muntu akirizwa ngaobuddako na ethics za mama ulire tekikirizibwa nga omuntu omu okuteeka otale sente naye TV stations ezimu zalina tale sente mwana watu ate electoral commission nebeera nga zekozesa tale center za TVs ontegedde kakati benzije ku kintu kyalumbuye baali balina okudriving okulaga ensi nti mazima ddala kyekino nti because government yali ekikulembedde kati bano bonna abagoberera government bonna bagenda nga batomera omuziba abakoleki abakulembedde kyekyo kyenasookeddeko neŋŋamba abannamawulire abatasooka kunoonyereza bakola bitsanyusa baboosi baabwe kati boosi bayimiriranga eri bannanyitivingaa lwaleero olumbe bamuleeta bannange mukuŋŋanye kamera ga minisita hallo minisita yes is he coming yes the body is on the plane coming oh mukuŋŋanye bakamera mukuŋŋanye babantu bagende ku kisaayi balindaani lumbuye are you getting me so ne bagenda ku lumbuye ne balinda ne balaba ne bloggers because kati blogger simanyi naba YouTube baba babeera ba blogger ate baba ba blog. Thank you. Naye kakati bu blogger bwaffe engeri gye bwayingiramu nti bwafuuka ng'omulimu kati government buli gavumenti government zibanga zinnyo buli awali abantu abangi erina okuwambawo era gavumenti ne bwegenda ku kyalo that's why olaba kachache zisinga obungi gavumenti yaziwamba nti government yagala nnyo awantu omuntu alina numbers bwoba olina numbers gw'okolera government so kati bw'eraba bulooga ng'alina numbers emufunza kati bulooga oyo naye ajja tandika okolera gavumenti era naye bambi mu busiru bwe ajja kwagala kusituka agenda ku kisaawa aswaze lumbuye nga munnamawulire akeera ku makya n'agenda yagala akwata aswaze lumbuye baswaze omulala ontegedde so ekintu kyalumbuye first of all gavumenti yabuukira ekintu kyeyali temanyi ng'eyagala efunemu ekitiibwa naye nga si kugamba ng'omuntu ayagala gwe osajjalatire mukazi wo yazimbye ennyumba naye nga gw'oyagala olage nti ennyumba yange nze musajja azagizimbye oli eyo amayinja naye batuuka okubuuza poza ennyumba gy'ogamba wazimba eka mabati ameka nga tomanyi kati bwe kityo bwe kyali secondly anti ekintu kino kyonna ekyalumbuye olwaleero kyali created by the government government yatulaga nti okuvuma ennyo president kulimu sente
Nze njagala ngambe omuntu emyaka etaano egiyise emabega muntu kyavumye president enyinyinyinyo nga simugagga simulabangako nze tandika kubonabona saagala kumenya omuno bonabona abavumye in fact guno omulembe gavumenti eri mu kutulaga nti okuvuma ennyo kulimu nnyo sente dani okusirika because buli avaayo n'avuma ennyo afuna sente kakati gw'oli bw'abanga akadde ku makya n'atandika okuvuma ennyo gulwaki oba omulaba nga mubi kyokka nga gwe watutendeka n'otulaga nti n'okuvuma ennyo kulungi buli avumye ennyo omwana watu akomekereza admiti za president Museveni teri gwe baali basibye njagala ngambe tuno ono yavuma nnyo Museveni n'akomekereza nga bamusibye naye bakomekereza basisinkanye president Museveni era bakomekereza bagagga kati generation gye tulimu eraga nti no okuvuma in fact bantu bangi nnyo kati saawa zino wenjogera batudde mu rumu zaabwe bayiya bivumo babiwandika ne bumunda mu bu notebook bagamba ha enkya nvumeki Museveni bampulire bampite nvumeki are you getting me? Abantu bonna bavumye abaabadde ba criticizing nnyo babadde laka bonna bafuna emirimu abamala ba full figure okitegeera isima yajja tayina kyayina kati ayina abantu bonna bonna abavumye okitegeera bafunye bye bayina muganda wange so kakati nekitulaga nti no criticizing the government mulimu omuntu gw'olina okubeera nagwo bw'ovuma president bw'omala then ojja kifunamu ekintu kyalumbuye nkiddamu ekintu kyalumbuye ekyo kyonna kibagambira nawo gavumenti ya Uganda yali tekiyinaamu na buyinza bwonna because gavumenti ya Uganda singa yayina obuyinza obukwata lumbuye singa yayina obuyinza obukwata lumbuye singa yabukwata dda ontegeera nkuwulira singa yamukwata dda naye mwana wange amateeka agafuga ezimu ku nsi zino sige gafuga ne waffe okukwata lumbye tekwalinga genda wali bantu bangi abali wano naye nga balemeddwa bakwata naye nga bakuma president waliwo omwana abeera wano simanyi yeekolera simanyi wali omulabe wali omulere kakati nze mbuuza lwaki gavumenti esooka kunoonyaako oyo bwabanga si bantu ba gavumenti nga gavumenti tetendeka bantu bagivuma kyogamba wali wali ewaabwe wali wala nnyo okyegedde so ekintu kyalumbuye bannamawulire okusituka ne bagenda ku kisaawe ne bagenda first of all bali misled by the government secondly nabo bukugu bwabwe obusiru baayagala bakolere egavumenti balage otegeera kale ne competition yeno nzibu nnyo saawa zino buli bwegamba because babuloga bamawulire babuloga ba YouTube kati babawulire akakantu akakoonye bonna bagwera omulundi gumu naye tewali asooka na kunoonyereza otegedde bangambye agira ku Emirates Emirates eno yavudde wano Emirates kye eva Turkey nejja direct Emirates okitegedde kyesobola okwogera kyokka sibula abakulaakulana media z Uganda oweyo ne bali abakwita president waabwe okugamba obusembayo okay first of all abanda bamuko online media ebigambo byonna byenjogedde sibyogedde mu bubi mbadde I was analyzing kyensuubira ekituufu so it was my personal analyzing kansuubire nti no bwebanga waliwo ekikosezza temukitwala bubi but I was analyzing kyemukolakyo ekyokubiri abantu bali online media mbagala nnyo mbagala ddala let's continue subscribing let's continue sharing let's continue getting information but they always say information is power omuntu bwobeera ne information oba oyina power so okufuna information ebeera power otherwise ate abantu abali eri ku channel yange ya Zula Amazina Express oba nabali wano nga mumanyi mbagala nnyo mbagalira ddala I always say never give up abantu lukumi bayinza okuba obutakwagala naye omuntu omu akwagala asinga abantu lukumi so never give up mu kino kyonna kyokola God is always on your side I respect you and I always respect you for God and my country bwati abadde omukulu Maru Kakande wa CEO wa Zula Mazima Express mugende yo musubscribing mugire family egeje kwa nalabyeka awo nga ine mitwalo mukaga naye ye yangamba target ye yakuba timodesi mbaweze mitwalo 10 so kati mugende yo musabinge ate ebintu ye mubitambuze nnyo oba mubitambuza ruddawa yedafayo ne munabusala salamu muta owa olukusa
abantu basale salemu basale salemu because information says ina yetege waloka message akaka jao ne kangamba gwera gwe chajja kuchigwe gwe nola gure chitufu ha ko badosi bude chajja chitya gwe nola gure chitufu kulumbuye ekisoka sina kinalinda gude ko nga kuba edi mutwe bavayo ne mbagamba ku banobiani li bani bani ebintu bingi nyo na bagamba ku kuba MP ugundi segirinya ne mbagamba bagenda bata ate badonga bakwate echali chintu kino sisobola kisiga it's all about God bwewe bakanulira Katonda niwetegereza nensonga okyagira kiringanze bwe netegereze nyo ne ngamba bwente ko mukono guno bwente mpulira moisture pulira olukuba ku olundi ko pulira oluzizi kuba yanditonya okitegeera so ebintu bino nze nali nkimanyi because ekisooka nayogeranga ne lumbuye nali mumanyi mumanyi kye yali asobola okukola kitasobola genda gulu ekyokusatu nali mumanyi ekisobola okubeerawo kyokuna negendereza nnyo embeera nga sinajogera thirdly I'm blessed nina ekitone ekiraba ekyo kyonkirina nina ekitone ekiraba etonotono ebijja okubeerawo ekyo kyonkirina era nkyebaza Mukama Katonda. So that's how ebyo byonna byonna bwe mbigattagatta byali binsobozesa okulaba okumanya information entuufu. So I sign out omugulundi gwokubiri. Bye bye bane tubeere bulungi mwirabe.